Banga kinaabeera bwe kityo. Kati omusajja n'abagamba kyagenda obbakakasizaako olunaku lw'emisinde Ssaabasajja Kabaka lwe yabadde alina okukuŋŋaana n'Abaganda bonna. Omusajja n'amukakasa nti agenda kuleeta enkuba ku ssaawa bweziti n'eddakiika bweziti, ekye ku ssaawa bweziti n'eddakiika bweziti. Yatonye hafudde oba paka ssaawa 6, kubanga ebikozesebwa biri Museveni asobole obbireeta. Era yabadde ekirala kyabadde amukakasizza nti enkuba eno egenda kutonnya etaataaganye emisinde. Kati abaana be mwalabye nga bazannyira mu bitaba, obuvumu Abaganda bwe bakozesezza n'okuzannyira mu bitaba ne babinaaba ne babyekubamu, kyabadde spiritual, era kati bali mu kukikolako. Omusajja agamba abantu bandirwana ne balonda ne mu nkuba. Bye mwalabye mu lubiri, abaana nga bagudde eddalu balinga abali eri bali mu mazzi bagira batya. Waabaddewo ekyababaddeko ekirwana n'ekyabadde kizze. Okitegedde? Bino ababitwala mu bitwale, ababigaana mu bigaane. Kati bo bali ye Museveni akitegedde. Waliwo olumu ba comrades abankuba ne banzikakkanako ne bakwata vidiyo yange ne bagidiweetinga wano nga ngamba Museveni yayonka embwa ne baseka. Ha ha ha, kale wulira content mbu Museveni yayonka embwa, olw'ebyo nga nange mbikkiriza nga bandiko bankuba ninga Museveni yayonka embwa, era yakimanyi ng'alwana n'abantu obutajja ku street, embwa nga yakulira ku street. Kati kye mwalabye ekyayambadde abaana ne bamulaga nti kati ate amazzi katuganaabe bunaabi, katuganaabe, ne baganaaba ne bagazannyiramu ne bagagwamu abakyala. Era nange n'abakyala be natudde ne ŋŋamba ono n'abeera Maama Ebeni olwaleero abadde adda Tooro, abadde adda ewaabwe, naye nedda tebaabadde bokka. Kati n'ekyo nakyo batandise okukiyiyiza eddagala, kubanga kiri presentinga akalulu nti akalulu bajja kukakuuma bakabeeremu. Omusajja n'amugamba obiraba bye nkugamba, obukulembeze bwo buli expired. Briefly byebyo ebiri ewa Museveni mu nsi ey'omwoyo. Abasabi musabe, abasabi musabe. Bino bye mulaba bye bagamba simanyi mbu amaanyi ag'emiti, simanyi amaanyi agaki, simanyi. Nkugambye omuntu bamuloga ettalo, ettalo, ettalo terikubwa mpiso. Naye bw'otwala mu ddwaliro y'omusawo agamba kakati wano olaba apparatus yagenze neyingira mu pipette. Kati pipette eba ereeta Benson Banda. Kakati awo omuntu kasita ereeta Benson Banda, kati awo ekintu kiba kikugira ng'akukuba ekikato. Omusawo omuzungu tamanyi lumbe Luganda. Kati wulira oli byalaba abivunula bw'atyo. Nze kyenkugamba abasabi musabe, Katonda waffe waali, oba ali mu miti, abeera mu nsozi ne mu nnyanja, ajjuza eggulu n'ensi, era ali mu nze anyimusa ne bannange. Mukama mukulu, mmwe abasabi musabe. Abeera mu nsozi ne mu nnyanja ne mu miti abeeramu. Abasabi musabe, abasabi musabe. Omusajja mugamba Kyagulanyi aliko amaanyi. Abasabi musabe, temukoowanga kusaba. Oli abinnyonnyola nga bw'abiraba. Nkugambye akamuli tekayina ddagala, omwana ng'alwadde akamuli, era kasita bamukubako empiso kuba kufa. Era n'abasawo bamanyi okukuwa ne bakuwa omwana ng'aliko akamuli tebakalabye. Kati omwana n'ayongobera n'abeera bw'ati, olumuteekako eccupa bw'epaba ng'omwana afa. Akamuli bakajjanjabisa kintu kya yero kyekisobola okuyamba omwana, ne mumukamulirako n'anywako ne mumusiigako ne mumutonyezaako akatondo ne mumusiiga omwana n'awona ebyaddala. Kati temuzannyisa bintu ebyo, mbabuulira. Waliwo alina kyambuuza ensonga eyo bwe muba temugitegedde, era mbadde sigigamba mmwe, ngigamba Museveni. Kati ebyammwe bye munaategeera leka mbibaleetere. Ate nga n'ebyensengejjeza bingi okubaleeterako bye musobola oba oli awo okutwala. Naye abo abasajja balina omutendera gwe baliko mu bulogo. Naye ye Muhoozi taliiko yadde akawewo akalema. Naye bannange ennaku eyonka Museveni obutaaba ne mutabani we. Alabira ddala rejected sacrifice eri wali. Naawe eddwaliro nkumaze. Okay, mulaba omuvubuka gwe balaze ku mawulire eyatambula mu katambi ng'ayuwa ebisasiro mu nkuba mu mwala, era bamututte mu kkooti, mbu bamututte e Luzira. Babalimba. Oyo omulenzi ali ku script. Script etya? Wakati nga wakyaliwo okusika omuguwa ku kkooti y'amagye, abaana baffe ab'enkyukakyuka bakusibisibwa, bakutwala mu kkooti ya KCC. Kkooti ya KCCA empapula zibeera baazikola dda, bateekako buteesi linnya. Duli ababadde abatujju, abaana ba Nupu bagenda bakwata kuyuwa bisasiro mu myala. Kyova olaba bakihayipinze nnyo. Naye ate ng'ensobi enkulu eri ku KCCA, omwala tegukkirizibwa kubeera mu kibuga nga muggule. Lwaki KCCA tebikka emyala egyo? Tulabe omuntu bw'aleeta kasasiro n'amuyiwa ku pavement. Mu kifo ky'okubikka emyala basinikira binnyo ku bantu. Omuntu okuyuwa omugundi mu mwala, lwaki emyala miggule? Kati ssente ze baalitadde mu kuziba emyala bagenda zikwata mu kunoonya mbw abasuula ebisasiro mu myala. Oyo omuvubuka ali ku script yakukwasizaako baana ba Nuupu obusango obubatwala mu kkooti ya KCCA, naddala mu Kampala Metropolitan. Mpoma satellite tenjokesangako. Bw'oba olina kamera awaka n'osangako akavidiyo ng'omuntu yakyadde awaka bw'ati n'akola bw'ati n'ayingira mu kisenge kyo, ogenda okulaba nga avaayo nga agira bw'ati bw'ati agenda akuba ekikalu. Togamba nti kamera zamuwaayiriza, aba yazze, kuba kamera si ze zamunonya eri, abeera yazze. Gwe kasita okisanga ku kamera kituufu kyonna nga bwe kiri gaba mazima. Mpoma satellite tenjokesangako. Oyo omuvubuka ali ku script. Okitegedde? Abaana ba Nuupu kkooti eri bw'eba teriiwo ey'amagye nga tennaba kujja oba ng'ekyali mu process, babavunaanire mu ya KCCA. Eyo nayo eringa y'amagye nno. Neyo nayo nvuddeyo. Neyo nayo nvuddeyo. Jjo nayogedde ku nsonga y'abannaddiini ne mbuuza, bannaddiini batugamba ebintu bino, ffe tukole ki? Ne mbagamba nabadde nnyina abantu be nnoonya mu Ekereziya ne mu Interreligious Council abali around bensobola okufunako ekintu kino. Naye Mukama yeebazibwe kubanga era tukifunye. Nalabye ekintu kino nga tekiweddeeyo, nabanoonyeza eggulo wonna ne bambula. Kati paka lwenfunye ekituufu wulira. Bible and politics togiyita yakusaaga. Omulimu gwe tukoze mu nkyukakyuka naddala mu nsi ey'omwoyo oba ku wingi ey'enzikiriza.